Omuze gw'obufumbo bw'ekikula ekimu ogusensedde eggwanga okusingira ddala gusibuka mawanga ga Bulaaya, ekyembinga gutandikidde mu baana b'amasomero nga kyeraliikiriza abantu bangi abakyalimu ensa olw'empisa n'obuwangwa ebyolekeddwa okusaanawo. Ng'olwaleero twogeddeko ne ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba amasomero g'obwannannyini mu ggwanga n'awaako ensonga z'anokoddeyo eziviiriddeko omuze guno okweyongera. Ndikidde mu masomero nnyo olw'ensonga nti amasomero bagalabye nga tetuyita virgin ground. Nti abaana bano bakyali bato ky'obateekamu kye bagenda nakyo. Ekyokubiri, abaana abava mu maka agalina embeera embi agalimu obwavu obungi bangi nnyo. Kankubeera nti bangi kitegeeza kyangu nnyo basikiriza n'obusentesente bwe bagaba. Era n'ekirala ebitongole bingi ebikuba enjiri eyaabo abagwegwenyufu nga kyangu nnyo okusisinkana abaana abali mu masomero kwabali basangibwa wamu. Alex John Zisiruwu, obuzibu abutadde ku bibiina ebigabirizi by'obuyambi ebiva mu mawanga agasaasaanya emizi gino wabula ne gavumenti n'etafaayo ku byekenneenya. Ebitongole ebyo ebigabi by'obuyambi bingi nnyo bituukirira mu masomero kuba amasomero gaagala obuyambi mu ngeri y'okuzimba ebizimbe, okusasula amalooni n'okuteekawo obutanda. Sobola ne okukozesa ng'omukisa ogw'okubeera nti basobola okusisinkana abaana ne bateekateeka. N'ekisinga byonna amateeka gaffe okubyamu nti twateekawo etteeka mu 2014, etteeka eryo mpaawo kadde kali awo ate ne likubwa mu kkooti nti lyayisibwa mu ngeri enkyamu. Kitegeeza kyawa abantu bano abagwegwenyufu omukisa okulaba nga basobola okukola ki, okutwala eddembe lyabwe mu kwonoona abalala. Then ate ne gavumenti mu kuddira neeba ng'etya okwonoona erinnya lyayo wabweru w'ensi n'okweguya obuyambi mu nsi z'abagwegwenyufu nakyo kyongeredde ddala okubeera ng'ensigo eyo enyinyitira wano mu Uganda ng'eyita mu baana. Seruwu bw'abuuzizza ku ky'abasomesa aboonoona abaana mu bikolwa bino, agambye nti ky'ekiseera gavumenti eteekewo amateeka amakakali eri abantu abakola ebikolwa bino. Nekino bwe kyandibadde nti omuntu oyo abeera aleese omuze ogwo bw'aba musomesa yateekebwe kalabba oba sitateekeddwe kalabba asibwe mayisa. Kaakati ekyo banakwateyo ababiri abasatu abakikoze kijja kuleetera abalala obuteegomba muze ogwo. Ekyando kisinga ne babateeka kalabba mu lujjudde abalala tebajja kuddamu muze ogwo. Wabula ono ategeezezza nti luno olutalo lwa buli muntu yenna nga tekisaanye kulekebwa ku basomesa bokka na masomero. Si lwa kitongole kyokka eky'abannannyini masomero. Wabula kino tulina kukwataganira wamu gavumenti, minisitule y'ebyenjigiriza nga tulina kalikyulamu yaffe etambula etya, n'amasomero ga international schools kalikyulamu yaago etambula etya. Ekyokubiri, emisomo eri abazadde, ffe nga bannannyini masomero tulina okusomesa abazadde birungi ki ebiri mu kukuza omwana obulungi, birungi ki ebiri mu kubeera nga weetegereza omwana wo era omuwa obudde, na bibi ki ebiri mu nkola ezo ez'obugwegwenyufu omuli okulya ebisiya. Alex Seruwu alaze egimu ku miwaatwa egisinga okuyitamu emize gino nga ge masomero ga international schools, wabula nga gavumenti yeesuulirayo gwa naggamba ku masomero gano. Ebigaba obutabo international organizations ezigaba obutabo mu international schools ne local schools ng'obutabo obwo bukyamu ddala buyigiriza obugwenyufu, buyigiriza abaana okuva ku myaka mukaaga hatyo emyaka esatu ngeri ki gyemusobola okulya ebisiyaga, ngeri ki gyemusobola okwonoona bannammwe. Naye byonna wadde bibadde birabibwako tetakangavuddwa. Kati kitegeeza minisitule erina okuvaayo nankambwe n'ekangavula abafunye ebitabo lwaki tebabyekenneenyeza, lwaki babiwadde abaana nga tebasusse byekenneenya, n'ekangavula ebitongole ebyo ebyerimbika mu kuyamba amasomero nga n'ebisigaasigo mbi. Wano wasabidde gavumenti okutandika okwekenneenya ebitabo kw'ossa n'ebisomesebwa mu masomero ga international schools bwe baba nga baakutaasa baana ba ggwanga. Teri ssomero liweebwa buvunaanyizibwa kusomesa mu Uganda nga ministry of education si eriwadde obuyinza. Kalikyulamu eyo ministry enfunye abakugu n'osooka bagiyitamu bwe beekontana n'ennono z'eggwanga lino esibiriyotirandikiriziddwako. Ekibi kyokka nti bannannyini masomero ago b'amaanyi
banene n'okusinga ebitongole ebimu ebya government kye kibi kyokka nti oluusi abali mu ministry of education bayinza okubatya okubabuulira ekituufu bannange curriculum gye muleeta eyo noona abaana baffe. Shafiki Alfadi, Deuta TV ya Masukurumu. Yatekebwe kalaba, obasita tekebwe kalaba, asiwe mayisa. Kakati echo, wena kuwa teyababili abasa, abachikoze, chita kuwe tila abalala, obute gomba muzogu.